knowledge ebira lifestyle mba nakuseda ogwafugwa kubabulira byemutategedde ne tubibatereza ne mwino okumanya ibagasa ne tubyogera ku kubago mulimu gwaffe Calvin oliotya nebo lonje so jebale kale so nobulamu bulungi nyo kale kakati nyina Calvin Kayanja president wabankuba cheyo omulimu gwe kulwanira kutakabanira dembe lyammwe nadala mabagenzo okunonya akasente kumanya nti okugenda ebweru kyafuuka part of Ugandans olwensonga emirimu mitono so ate bayingiza sente nyingi nnyo kubamba labye mu biseera bya covid abaana baleza akasente wano era banka layini ezibaddengako zibadde z'abaana be Saudi kujjayo sente abaana bebaza nnyo mukozi omukulisiza nnyo abazadde ne famire nyingi kituufu kakati ekyo obagukoze kitegeeza sente ziyingira nyina kyembuuza abaana lwaki abaana basinga bagala kudda contract zaweddeko mbawulira ne bagamba nti bakomawo tebali shua kuddayo kwabwe jatandikira kati mukaseera kano mwenga bali mu project eni yokutambuza abaana ekisooka abaana assurance abaana baddamu ddi otambula essaawa eno kyenjagala okubaashuwalinga nti buli kimu kyonna kiri mu ntegeka pipeline mu pipeline okay. Twagala nnyo naffe bwe muba mugenda ebweru naye nga waliwo bino byonna bye tubadde twogerako nga complaints zammwe okubonyaabonyezebwa n'ebirala byo bikoleddwako so naffe twagala nnyo mutambule nga waliwo embeera ennungi basobola obba monitoringa n'ebirala okiwulira bulungi gempulirako ng'agata navaayo officially nti abakulu bali mu nteekateeka okulaba nti abaana bonna bajja kuba basobola okumonitoringibwa n'ebizibu byabwe kubanga bikolebwako ye system gye baagala okuteekawo bwabana basinga badde beralikidde nnyo covid tugenda kudde Kampala mutugando fuluma ffe tukole tutya so nentegeerako nti ne Ministry of Labour enaatera okuggulawo naye lwakuba nti naffe tulina bye tusaba basooke batuukeko okati okuggalawo okuliwo newakubadde covid wali naye mwina gavumenti kyana byagala otereeza ekyalina byeyagala otereeza system y'okutrakinga abaana eterere etereeremu n'ebirala ekyo kyempulira ekiri mu bakulu kati wenjagala ova nzire ku kino nti kati abaana bamazeyo kontrakiti zaabwe bakole batya abaana abakumazeeko kontrakiti eweddeko buli aba abaganda bange abamazeeko kontrakiti zaabwe bw'abaako oyo akomewo ewaka takaka naye bw'oba olowooza nti ojja kudda wano wiiki emu otambula ogende ebweru kiyinza okubeera ekizibu ng'oyagala kuyita mu mikono mituufu okiwulira so bw'oba oli bweru nga oli bulungi fine renewing ekyokudda wano ewaka nga olinamu essuubi erigenda okudda ebweru kiyinza okukutwalira ebbanga kimanyi bulungi ekyo nti kubeeri abadde bakomawo ng'agamba bwe nkomawo mwezi gumu nzirayo anti kati waliwo measures ezikyajja nti otunulira n'amawanga agamu nga tegannaggulawo Ministry of Labour kati mbuuza ekibuuzo singa omwana abadde akolera omuwarabu mukiyumba n'amugula return ticket nti okomawo ng'ate olina nekukomyawo n'okuzaayo oyo ali kukiye oyo asobola okufuluma naye akabi kali ku mwana ayagala visa empya okitegeera omwana oyo bw'aba ayina bbosi we gw'akolera n'amugulira anti oyo rwedda alina visa oyo fine asobola okudda naddayo naye obuzibu ebuli kusazaamu bbosi oyo oyagale ogende ku mulimu omulala oba ku bbosi omulala oba mu nsi endala olwaleero bwe nkugamba amawanga mangi teganatandika ku enshuwalinga oba ku issue walinga employment visas okiwulira olwa covid nga kata tenatandika kukola visa ya mulimu gwonna ne Dubai abo bonna ababyogera babagenda bakukusiza ku visas genda kukyala bukyazi ne employment visas tezinnaba kubaako wezikolebwa kyova olaba kyenkugamba nti olwaleero abantu bagenda ku makampani kwewandiisa si kutambula genda bweru kubanga Ministry of Labour tennaba kutuwa kiwandiiko kyonna kiraga nti abantu batambula bagenda ebweru abatambula bagenda ebweru naku zino bebaffe beba agenze kulambula tugenda mbyaffe ogenda mu bibyo essaawa eno ministries ez'enjawulo ku mirimu ng'eye Dubai tekola
okay. E Saudi jena uri deko nti ya gudeo Ochulia, e Saudi inzo kubaye ya sose na ye kata tena gula olita kulimba limati agenda kufu nilo wa driver mkasera ka gwala vyeko company rango mwini mku TV msi naba hii kati ya chuchu bade manjiba hati ya buti ministry of labor tena gaba go ahead okay. Unsongeno yeah. Uchitekeza ne ministries zenja ulo mawanga malana na zote zina gaba go ahead yeah. Mkunsonga ya mirima so akoma o akasende kaka nyweze na akasende kaka nyweze ateto koma o wano yeah. Nolo o zanti ogenda kufuru mira muna kubiri oba wichi okule kanga bino bichu usemu kwa gamba ukuchidamu adamu ya gala kudamu kwa reforma bosu wo osomoro ukuda ngoddo is sure ne return ticket dayo ujidina kwa kumao kumao auli yanga akoye nawe kumao nawe kumao na ya ya gala okuchusa bosu basa ponso bo kuchusa omulimu kanosike kasera ajira kamilika ati sagalo je wano bakulimbe limbe bakujeko sente obere wano mwaka mulamba aleba gambe yala wano zikuba weza wano yala zikuba fezatu kubadane tuzimanyira bomanyizo kubera ho ushitege sawa dawo gambe yala zikuba nange president yala zimba muna ina zimanyira kubera ho ara ahuri na mazima ati yugi eh yugi tete ndo inokuba ayagalo okuda akomeo ayagalo okuda jangu akoyo kola komao okay. Omulwadde komao nebo bocha ayagalo kocha subolo kola ochaina nebiroto ochaina nobuvunaji no mutsala neba bosi bosi babi okay. Nandi kusabye okwatemuka nakadde buli omuye etaga sente kadde buli omuye ezimba buli omu woino luzi tojjawo ngalo tojjawo ngalo ositegeera nti tetumanyi je binagwe enseyo jolimu banadamu dio okukiriza bakozo kuyingira ositegeera yeah. Ensi nyingi zonezi gudde mu kasera kan zikiriza balambuzi sosi bakozi sisosi bakozi kigezo bajja kuitanga omulambuzi bakutulugunya ati kati kati bwe bakuitanga omulambuzi no jango omulambuzi toba mukozi munse tufunye complaints mekanga baganda bafe nakola mu nyumba yo muwalabu mu Dubai miyaka 2 omuwalabu nata mukuchusi za visa ku employment bwalaba anti abuso na ganti contract ewede ko nga musule ebwe ngogero papa kati no fafagana no vaste wa miyaka eji milioni bisatu mwata anugazo unonyo kwenu nolo. Nienga wagenda kula milioni kuminabi. Nga wagenda kula milioni kuminabi. Kati yeye nsi mwato tambole demateke. Wagenda kula milioni kuminabi. Mwako mkala ya wamani renda. Eee. Mbemba atankuwete. Mbemba atankuwete. Mchiteke. So kati yembera kwetyo kweri. Na hivu wabocha ina amani. Ok. Mwocha sopuro kola. Bera yokole. Eso nga mjuri de, akugulida kono nyaliwa. Bwebi gana, goma nyevi nadiri ya mkana wakati. Apo kukana na okuda muri yao ana mwana tubugende babuza cyose komi yao atali na nganja akuda kufuna musa atabwe batu ukawa nira na kumbiringa yagara ngapoye oshitegera asinga obunjo mugabo cyose komi yao njara kumpasa kati olaba abana bonabe tuwano nolala mu covid tu family za no na sente family ngo jiga gumikiriza mba kulewa na isaso wa miliyoni 3 omwana ali kunata ya kutya repatriation ya komeo na ikati bonna baagala kudda bwe bali wali nakulabi bonna baagala kudda bwe beba baba dene chile kasimani eh ibebe bebe mu president president wezo kwa safari ngaba kwa demo hapo ngaba confident ya waswa nane mkwano go waswaliwa nenda sio zesigeta ah kali yeah. Mubere bulungi mwera